Mukulu sewe tusanze okula bako ku TV ya fenunji bane nangi nsanze okuba sinkana era kya kabi nnyo okubanga musodo okunonyako atoba mwezi okuba n'eddoboozi lyaffe ngafe abavubuka musobola olyongerayo ne lituka kwabo ekikwatako abanya erinnya zetu nteolia wabula amanya ataga singa manji gabaga kabaka Ssaabasajja kati olwo tindiwoolia tinteolia erinnya eryo lyajja litya munnange erinnya eryo eyalimpa kyali waffe era wa muggeto yandaba obuvumu bwe nnina n'agamba naye musajja gwe engeri gy'okulamu ebintu byo erinnya eryo likusaanira tuniteolia ate naye nenzijukira kuba twasomako nti erinnya eryo litegeeza ebintu bisatu The Lord, the Father, and the Son. But woli yakitegeeza kubanga buli kimu omalirira ky'okwatako kigguka. Enkoofiira n'essaati etegeeza ki? Enkoofiira eno yo munaye yo nga yo yange njambala nga ya bulaaka. Abalala tebo ne bambala myufu. Bulaaka yakulembera emyufu oba emyufu yekulembera bulaaka? Bulaaka yakulembera emyufu. Wejaja utanyema. So ene sati kuwa mna efe tu byambala wambazi tuli bawagizi bamukulembeze kubera ya wangula akaluka ili ne gwanga Uganda ate omulala yena akakwakula bukwakuzi kati olwo ojja otya okuyingira ebyobufuzi ebyobufuzi tewali nsonga nnyo y'amaanyi enyingiza byabufuzi babula weekanga bwekazi ng'oyingidde ebyobufuzi nga totegedde ate n'oba tobyagala tomanya ngeri gy'ogenda biyingiramu nkuwa eki ekyokulabirako nti gwe wenna omuzadde ali eyo oba taata ali eyo yenna omuzadde oba jjajja kale n'owafa abavubuka abavubuse politics atandikira waka engeri gy'oleka waka meeza engeri gy'ozuukuka ku makya omusolo ogusasula era wakazuukuka osasula otya nga webikudde bulangiti nga wakazuukuka kiri bwe kiti eddagala ly'amannyo lyoteeka ku kasenyi oba otandise osasula omusolo amazzi g'okozesa mu shawa okunaaba biki oba omusolo ogutandise kati oyo politics tolina ngeri gy'omwewala kuba politics yatambulirako obulamu bwa bulijjo politics yatya ti politics bulamu bwa bulijjo kizikiza kuva mu bulamu bwa kizikiza ekidduga vodde mu bulamu ekitangaala kyekya wava ku ky'okusalawo okwambala red mu kifo kya yelo oba green munage kale eyo waliwo eyagitukyaya kale eyo twajagalanga nnyo era nga ne mu uganda flaga mweri era nga alina ne meaning yero sobola okubanga egatta bintu bingi nnyo naye omuntu omu kasita yavaayo n'agitukyaya yagikyaya jjajja wange n'agikyaya muzeeyi wange anzaala nange kennyini ate ate nenjiwala na buwalanyi lwansonga ate waliwo yajja ate n'atugula amaaso ti ne red wadde mweri mu uganda flag ate eyo twajagala nnyo lwansonga lwaki nze nyambala black kuba black ne mu uganda flag mweri njagala nnyo kalange ya bulaaka era njagala nnyo ensi yange kati omuntu wajjanga ayambadde papo nga teri mu uganda fulaga tomusemberera asobola ofuuka kyali wange mu ngeri emu oba endala babula okufuuka kyali wange kisinziira ku birowoozo bye tulowooza byenkanankana babula bitutwala mu maaso kati gwe omusajja ono owa yero mwinako busungu kiki kyeyakola gwe ng'omuntu busungu bungi nnyo bungi nnyo bulaza omanyi lwaki obusungu mbumulinako mbadde wano nga nvubuka era ebiseera ebisinga nkulidde nnyo wa jjajja wange kuba jjajja wange muyigiddeko ebintu bingi nnyo esebo jjajja oyo gwe sitajja kwogera amannya kuba ebintu byannyamba ebibadde bingi nnyo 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 so okugeza yalwalako nafuna obulwadde bwa kadiaka obwomumawuggwe
kati simanyi oba butubuyite butyo obulwadde bundalaba abazungu manya abazungu bajja nnyo n'ebigambo by'oluzungu ate nga ffe n'ekitunafuyiza nnyo kubanga olulimi lwaffe tetulutadde mu nkola ate nga n'ekirala ensendala ziteesa mu lulimi lwazo ffe ne tuteesa mu lulimi olutali lwaffe okugeza nga Nairobi oba Kenya paliamenti eteesa mu Luswahili ey'ensonga teyandibadde ensonga y'amaanyi kuba Uganda yonna teyogera Luganda kyakugira basagala nnyo nsala ekirima kunnyonnyola engeri lwaki musajja ono simwagala kuwombuziza ekibuuzo kiri tijajja wange weyalwala ne tugenda mu ddwaliro twagenda mu buli ddwaliro egyali okumpi waliwo kliniki yasookawo jajja wange oyo kale yali anywamuko kasigala sinjaga bankubanga nnyo n'ekibooko ti mwana gwe twinte olya lwaki onywa enjaga mukungo omabega ga kiraasi yebagaga edo oyite muzaddewo kati nze ng'omuzadde gwe nkuze ndaba jajja jajja we namuyita n'abagamba enjaga nange nginywa naye ate ddagala yange kuba tukuze jajja ngamba enjaga eyo eddagala ffe nga simanyi nti njaga eddagala gikunye wo wali enkoko ngaera ndaba enkoko ziddamu nezipaapaala ebadde yongobedde ng'epaapaala so kati jajja oyo we yalwala yali anywamu kasigala kubanze nalabanga kasigala ngamba ono sigala wange ne muga nejajja lwaki onywa nnyo sigala naye woli kulojja munywa ti nga zisimanyi lwaki angamba woli kulojja munywa so bizibu bingi nnyo byensinkanye nga ndaba ne Museveni mulowoleza nnyo ebintu bingi kati okukakanya kw'ebyo ebirowoozo by'endowooza nina nnywawo kattaaba kati mukwogera okwangu jajja n'alwala netugenda waliwo eddwaliro eryali okumpi netumutwalayo ne batugamba tajja musobola mujjanjaba eddwaliro lye batugamba liri Kiruddu si wala Kiruddu Salama Road oluguudo olw'ebinnya olw'ebinnya nti ne webambyula ensinga ekutwala ng'ova kalenda otuuka ku baddongo ng'oli mufu oba si ekyo ogenda otuuka ku baddongo ng'ofunye siriimu eyaze ne sukaali aha eyabaddemu n'obulwadde obulalalala nga tuugaseko ebirwadde ebiyitirivu so ogenda otuuka Ekiruddu blaza nga babika akasuuka so bintu bingi nnyo muzeeyo oyo byakoze kuba biseera bingi nnyo n'omubaka omu gwempulira nti yali weemakinje kubanze gwe mmanyi gwe mpuliire owaakabi gwebayogerako ennyo bamuyita Musiri David ajja Makindye West so omubaka oyo yeekalakaasa kunti nga suwe gyawunya Ekiruddu awo walira nnyo waakatale so obubi bw'abalwadde bwali buwunya so nga n'abalala bagenda lwala tutegeera muzeeyi twamutwalayo ne bamugyako testi jajja wange oyo nali mwagala nnyo mwana kuba nabeeranga naye nanvimbisa naye kati nankubuza ekibu naye obulwadde bwe yafa eddagala nga teririiwo kyekyakya ya Museveni kuba muzeeyo jajja wange oyo yanfiira mu ngalo era nakaaba nnyo kuba omuntu okulaga nti olumiddwa si nti akaaba aba alumiddwa babula n'aba atafulumiza maziga naye aba alumiddwa so nze nakaabawo bukaabi maziga gaasooka ne gawulanga liiso limu ne bagamba naye ono omwana muyaayi muzzukulu muyaayi nga bono balowooza nti n'ebyobusika nze agenda obitwala so jajja wange namwagalanga nnyo nga n'ebyobusika sibitunuulidde so eyandeetera okukyawa Museveni kufa mu ngeri etategeerika naye nga yali asobola obona watya okubanga jajja yafa bukadde engeri nti yali akozesaamu ku sigala ate ng'akaddiye jajja yali mugumu nnyo nga yatera n'okuntwala ku zzowe yafa alina emyaka emeka yafa alina emyaka 8 8 tesobola kusuubira nti omuntu w'8 aba akuze oba yali talya bintu bisiike ng'alya boy naye ate yali anywa sigala sigala yali atudduka nabusting amawugwa so nga nze kyemmanyi nti wadduka kuba nze yali musajja muyivu mukulu Trinity omukadde w'emyaka 8 adduka misinde ki era ogimanyi misinde gye gyalina gyegyo pesi gy'oba olina okuddukirako kuba yali awo gw'oba ogenda tambula butambuzi ssebo
twali tuduka akasozi omanya akasozi akago drive ngoyamba kogenda mubawizo ke kasozi ke twaduka kati amukogero kwangu ya kutula jjaja osi government yenu umusajja wemi yafa ko magomba abrade butuka butuse mwawa so, esonge iyo kale simanyi obaye izeya mota mga simanyi oba katonda ya mtu ala mungeri etategerekeka nenge dagala lyali alitali yo mudwali ngomvude ku nsonge iyo omwami Bobi Wine omumanyi otya Bobi Wine babulo ye ngeri je mumanyi mukubawe nagi nyonyola kuba kuvira dala mu buto ne muzeyi yayombanga lwaki ntambula 2005 manyi twasulanga wa wechitetika zeyi wangu ya zimba amaka tutambula ndi tuzunga kuchalo manyi bagane mwana gwe mbwa yakunya mu bigere ati penga babiyogera bogezi kumbe bayogera mu ngero nga fere tuyimanyi nagenda nge wachi kwa fere twali tumuyita kibanda iranga yo muntu gwe tulengera ne tusanyuka nyunga wabayise ku musamva unatemera wali echanja kwali tamala yeno kumukaga sekanyenye kuita mpererwe yenga atemera o chanja kegamba wavange chiteti kanze kulaba Bobi okujje no kugagamba embwe kunyambigere nenga gobozze kulaba kumubanda nze kulaba kumubanda atenga naeta manyiti mwagala nnyo kati mfuno omukisa walo chali wange bali bamuita Faru ngangamba tugendeke wa Bobi ni mugambo manyi katuli badogo nno Seda o P7 omumanyi tuba tuzunga obugezigezi tubalungi kunonya ku fene njale wetu lumi Shege tutambula tuita magere wanu tugenda magere tu Bobi nyumba yali tanajimalanga ya hafu kati ngalo chali wanga chali njinga ni olo mwaka chogo wakami 2005 2018 tukuze 2005 2006 ya tuli bato P6 P5 wamba wajja jeno nasomera okusentimeri Saint Agnes lili machinge ngizira yo amze inga pumula segera nga tugenda magere wantu muise tuli tambuza no bigere tugenda magere tu nayo twasanga ndiwo mubanda abanenga wali ebyo okulya ate nga bye nali njagala ennyo okuyigga mba nfumudde nga vudde wajjajja wajjajja manye makide teri miti gya fene kyo kibuga kibuga kati ngeri wa maama gibazimba wali emiti gya fene ova waliyo ekibira olwo ne jjajja gaayo anoonyeza ku byokulya amatungulu tugafuna ne tugalya kati ntuuka owa Bobi Bali ya mapera. Mapera gegani po mirange nyo mubuto. Eno wansi mu kibira kye. Kibira. Nga pati emu ya chikomera buloka, nga pati emu ya katimba. Bobi tuyingira yo agamba bato kiristya. Boy nga nsanyuka nyo kusoka nali mutidde. Nenga mbere eno wemba ayita kukubo. Tuwagane tusanyuka Bobi ayisewo. Boy nga tuulira esanyu. Nenga wentuuka wali. So kanenti amu na west kam anti oli obeda mugwira masoge ha mdi mupya nyo chukanga te wembere ne bali nsanyuka so yo incidents ndo zibera mu bulamu bwensi tofu Bobi ne tugenda yo nga tuli bato na twagala Bobi muna bana balo baloza ke Bobi tumulabe buno obudde musajja tukuba buto ayimba obuyimba ne butunyumira tumuwagira Venga tumuwagirire no tetugenze mu kivulu wae tunagera mu kivulu manyamigo jigenda kuitako ne twatuka nga wali wakabane n'owulira ddala ng'obulamu olinga oba afunye alinye kunyonya agenze mu Amerika okulambula so nga wotenge gye twayagalanga mu Bobi kati olwe yesimbawo ate nesanyuka nnyo alonno nkuze kwesimbawo kwe nali nkuze era nga nvubusa naye nga sinnamera kirevu egamba yakuyambako okumera ekirevu ati eyanyamba okumera ekirevu ebirevu bimerebwa kuba omusajja yenna amera ekirevu
waba tuse miaka jengini wakati tulina nabana ese waha oyesimba we chadondo yesimba we chadondo posta ne bazikuba fene tugena mu campaign ne tuwagira omwagira kaluluka wa MP uwe MP inga nalisi natuka kulonde miaka janga tetinatuka kulonde sere yote tunamera bile kutulina amanye bifuba binene tulibachi wago inga temulonde inga tetunaba ndagansho nayi dide tuzilina tulira mwawagira bwagize musajja towagira musajja ne tuite nangabo ne tuita mukitezi ne tuita kujagenda ne tutambula kasangati by the way we jawunyao bobinga Museveni ya jako gaya za kukisawe boy ne bagalogana omubanda okwogera ne mpulire nako ne tutabula omukono nenga tutabula omukono ane kibanda tamanyi tutabudde omukono just love katwagala tumwagala situmanyi fete tumanyi alitucha ya musajja oyo kwabyo nababikola tucha wa musajja oyo naye tetumanyi kigenda mu wa ulire otyo musajja we yagamba nti agenda kwesimba ku president Museveni na ulire sanyo we bisere we ali ghetto president na yate waluo Dr. Kizza Besigye yaliwo lwaki nze nawagira mubanda wange ti yagende wabo wano esimanyi bali najja nakumbi ngekitebe we kiri baji mumma akubasa bakadi ba mu makadi ne baji wakanti nti ne mpulire nako chairman Nyanzi bisere byali wa amaanyi ngeera ne kakati akyali wa amaanyi kuba yesaba kunzi wa ekibiina kya National Unity Platform omusajja n'ada tubuusa naga mugende ku nomination entinda mufune esaawa ekitegeeza Chairman Nyanzi yali wa amaanyi nnyo mu kwesimbawo kwa Bobi Wine okwasooka yali wa amaanyi nnyo kuba yali chairman wa central ebiseera ebyo kitegeera yali chairman wa central ebiseera ebyo so bintu bingi nnyo bye yakola okulaba nti president wafa wangula ekifo kye kya Dondo kati nawulira konti baali bakusibyeko olw'ensonga za ebyobufuzi nyumiza mu ku lugendo lwo bansiba habula owo bulaza anti olonga tukuze yeno stage gye tulimu eyokola obuvuyo si buvuyo waffe tu kye tukola tuba tumanyi kituufu lwaki baba basibanga mukola kituufu bingi nnyo bikolebwa amanyi eno government yanakyemalira kuba yo wetuuka kweyo ensonga njagala njogere eddala ebintu ebituufu byebakola polida sikuwaayiriza babula bye tubagamba bye bituufu abannayuganda mwenna abaleeya batulaba bino ebintu bye mbagamba essaawa eno kuba biri tubivuddeko ebyokuba nti twali baddogo segere nze Bobi okugenda okutandika otambula naye kuba nze ndi foot soldier sirina kyanjawulo kyendi nze tunyite woliya yere erinnya lye ntambudde naye okubanga ba ndi ddogo esewa segere erinnya ne kakati lye nkyalina tunyite woliya ndi foot soldier wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu foot soldier oba otegeeza ki foot soldier y'omuntu addukira akozesa ebigere tyo wetaagisa wonna twala baluwa twala bubaka oddukawo misinde wafu tusoja kyava dda ne mu bwakabaka kyaliyo nti Ssekabaka Muteesa oba Ssekabaka Mwanga weyakutuwanga ebbaluwa gitwale owe omubatoolo olina okuddukirawo emyezi esatu kugenda mu batoolo twaleyo obubaka kati naffe tuddukira ku mmotoka y'omusajja oyo nga tukuuma omukulu omumulaba nga ali seefu manya nti bafutu soja fa bakola ekyamaanyi omulimu guno musasulwa tetusasulwa era teri futu soja asasulwa babula ffe tukola lwakwagala kwaffe
segera tukola lwa kwagala kwaffe kacho lomufunira wanga mukolero obwere bachize bankwata kuba abuzize kibuzo kiri twawulira 20 odi ya maulire gakogera konyonga bakutu bankwat batukwatire mana pa mugulu tukachalima batutegera mucheri mchere gwe manafa gatuve tuve manafa bubulo tudda jinja ebanzija ku moto ya president wa kubati mweye ye kalangala alite biwe ekwati baso kokwata timu ye kalangala mwabaddayo ateyo walwa majaga alizapo sebo special force ogabira tega gabereyo era munange mwababereyo ne mukwata bachali baffe ne mukwata baganda baffe olw'okuba nti mutuvunaana olw'okutambula ne kyagula so temulowooza nti mugenda munafuya oba bajjaba malayo kyoba munaatumalayo mujja kukwata 20 wolya waliwo abagenda okujja abafaanana 20 wolya nga balinga 10 naye nga mukute 20 wolyo mwakute chali waffe akirewo akirewo kivumbi era waliwo omulala gw'omutamanyi so bintu bino tubibagamba tife tugenda lemerako okulaba tujjako nakyemalira mu ddembe era bulijjo mukulu waffe Kyagulanyi president abagamba tife tugenda kujjako Mwami Museveni mudembe. Wabula siku iwa Museveni lwansonga nti lwaki Bobo abagamba nti agenda kumujjako mudembe. Wanajja ne muntu. Tegeeza bana abalala bwe banaafa. Baabaana baabwe bajja sigalayo. Oluza lwaki bagamba nti okoze ekintu kino naye famire ye jakisasulira. Segera. Tiwe nata anti mkati nzeze nti nzite gwe. Chogamba nkuse ne kumalayo. Nina ya kalandira. Nina ye mirandira. Kubana abo wana tege nti nze nchari uo ba nkuze. Abana abo wana aja. Baja kula bagambe. Tuinte woli ya yata chitafu. Tuino musanyao. Katate nanga abana wange. Wana tege nti badia ili abana abo. Baja. Ni batatata wapi. Nafe tugenda tuyekira abana abayo abatatata wapi. So kino kiragaki tekyagwanita sola teka obukya chuvula amawanga gonna gagatta kala moja nagatta abagweri nagatta abacholi kutusola kunimba te saa wenu buchanga bebanga lyomaze mu ntebe mwami Museveni. Tigero lero ogambe ka otekeyo eterekero lya masanyalaze West Nile mu district 12 lyoloza teligenda gatunda Sudan goloza oloza balachi aga nokubanga genda gatunda Sudan ya Museveni bizivu so bintu bingi nyo bibatukoze mwana bansibye so ko tunyemeze ku lugendo lolo bansiba batu sibane batukwata kubanzi katsija kugerera bali ze bankwata ni bantu ala ku CPS yembali ni nga ne mpingu abateka kempingu bazija mu box mu buvera mpya nga nabazi tusiba mwa bazi soka ko kidaga abazi tusiba baba pangisiza ba masina linga ne byambalo baza nokuba nti ba family be batu kwata kuba tamanyi nawe basumulula mpingu kuba kidi bagamba Kyagulanyi ajanaja agenda tujja mu kintu kino kintu kyaffe katucheko atirem doza boba family we bajja ne batukwata ne batutwala ku police yembali CPS gamalawo nakusatu ne batutwala mu koti ninga abatusibye ba black be service basiti kaire so balaba maso bozi osolo bala bengalo nga zokazi osobola olaba ninga ziwewera n'okuwewera kiraga nti bayinza okuwa ba famire oba bazukulu kwegamba tebalina musikiru y'amagye tebalina musikiru ndoze nga kuliko bakomanda nga basatu abalinamu kusikiru kwekwata gye batukwata
batugamba tuve mu moto ne tujivamo ne batuteka camping empingu empya wafe mukuru wafe president wafe atugamba temubalwanisa era tetubalwanisa kuba bali abajja bajja ne mundu bajja ne bisi nefe tetulina kitulina tegeza omuntu oba mulumbi nga olina ekisi mu bumenyi bw'amateeka n'omukwata atomu wadde wadde walanti kuba mu nsi erimu amateeka olina okujja ne walanti eraga nti onnoni esebo ombulire ne wajjo ntwala n'omusango gozizza n'omusango gwenziza naye bali bajja beebise tebalina mannya gaabwe ku uniform tebalina kitongole kye bakola tebalina kitongole kiraga nti kyonna osegera ne bakukwata ne bakutwala mu kkooti kkooti netulirawo tebakkiriza n'abantu b'okumanya wajjo kiraga kinti Uganda tuli mu buwambe ate n'abo abatukwata ebitongole ebikuumaddembe nabyo biri mu buwambe byawambibwa kuba amagye agalina okuuma eggwanga wogaleeta mu bantu ba bulijjo kitegeeza kitegeeza ki abantu babawamba abantu babawamba amagye galina kubeera ku nsalo za ggwanga nga zikuuma abantu Uganda abayekera baleme yingira so batu gama nga mukusomero nti mwe muba musoma mwe bakulembeze b'enkya ate ffe wetumala osoma ne tujja ne tubavuganya batukubatya gaasi nakutusiba kati olwo babassa ku poliisi y'embaale babajjawo olwo batutwala mu kkooti kkooti batuvugirawo mpaka mu prisoni ye manaafa bubuulo mu lusozi muganda wange eri tosobola na bbeerayo tosobola bbeerayo kale kanku gavumenti n'embwa ekusinga osula obulungi emanaafa ne baalizimbira bantu baalizimbira bantu wawoodi twagisangamu abasibe 13 woodi emu naye nga woodi ki sitoowa muganda wange leka ate kunnimba ngaolwo musuula mutya yo woodi ng'evaawo ekomawo wepanga oli naasula ku munne wa wepanga akagongo abamu muvaayo nga ne kuno mwafuna nako kuno nga wafunako swigida si swigida swigida ntono kunako ne mwepanga nenga ekiro mutuuyana ku makya ne musiimuula woodi eyo naye nga musiimuula ntuuyo temwebika nakwebika tosobola kwebika naye nga okufulashinga obubi bwammwe bwemukoze olina kufuna musulo nemugoyangu n'obubanga agira akawunga ng'oli mutooyi toyiza amazzi toyiza ndibadde ez'amazzi babula nga amazzi agalina okufulashinga obubi obwo mulina kukozesa musulo kitegeera so kino kiraga ki tinewo muba mu prisoni tojja funirayo ddembe kuba omusibe alina eddembe naye muntu kuba si animal olaba ekisolo kyekiba protectinga ne bakwata ne bagamba nti gwe wafunye essanga ly'enjovu tugenda kusiba emyaka bwegiti ne bakirwanirira eddembe lyakyo ne balirwanirira kati gwe human being gwasobola n'obeera mu kkomera n'olwoleza ekyo ekisolo ate gwe ne bakuyisa bubi nnyo okusinga ensolo so nga ate gwe ayandibadde ekyokulabirako ekisooka nti omuntu yeetaaga obwenkanya wonna waabaali nawankubadde akoze kino kitegeera kyennyamiza babula kikaa byamaziga kati olwo mu prison y'emanaafa wamalayo ebbanga ki prison y'emanaafa namalayo emyezi ebiri nga bakusibiddeeyo olwo nga mubeera mutya munda mmere mulya obeera nga babacunyamu ate okucunya sijja bawaayiriza kubaako okucunya tebatucunya prison kasi otuuka mu prison oba seefu babulawo otuuka mu buno zi seefu hawusi tokyacemba nga tebanazuula saawa 24 tebanazuula wawooli kyo kiri obuyasi leba balina okutokyalinda obeera mu ŋŋumi na bikonde si ŋŋumi giba miggo kati breakfast esooka kibooko mu bigere
ye breakfast jo ezo safe house breakfast mu bigere sewa ze migo katiranchi ate joji bajja ku rubuto bakubabu basanze segera eche guru ni bakuwanika yine mikono nolebe tane bakuba rasabula okuna abane bakuyira amazi nowe baka kalambo ngo yeme bakuwa nakusatu nakubidi ni bakuwa yo amaji odemo amanyi demo amanyi prison te basola kubonya kati olo mu prison ara prison che bakola bakusiba bwongo wafetwa kindange ekitalya nogende ekitalya naye nga wekalakasa olwanirira bannayuganda banno nga bannayuganda tebannalaba wadde mulaga kubana oyo akuyiseeko nga bakutwala enkya kigenda mutuukako ze zino engero ze batugerera abajjajjaffe n'agamba gwe ekiri atabaala nno kyekirya n'alyewaka ekizambo gikuweera kikuba booda ti woba garanti sede ezawa mu paliamenti zitugenda ziwa bala mwayiseewo ekyaffe mukwate booda eziva ku salaama zitegerewa kusaaya kwini eziva gaba kabalagala muzitegere kusaaya kwini eziva entebe muzitegere kusaaya kwini eziva mundeba muzitegere kusaaya kwini kati oyo waboda webamukwata omulala naagivuga kasate bakutte yange kumbe n'enkya bagenda kuddamu bakwate eyooyo kyekye kugamba nti webakwata ono gwe teweeyibaala nnyo nti naawe owonye n'olwoluggya kati olwovema nafa waddawo oluvannyuma lw'emyezi esatu Kyagulanyi yatulwanirira n'atusindikira abanunuzi balooya bantu baffe ne batubeereramu ne tuvaayo era mwawolezanga manafwa mu kkooti era nga woogenda okweripooting era ova eno oba osula Kampala olina okugenda neweripooting manafwa ne transport gw'okozesa emanafwa mumanyi olumwe mala bbanga ki nga mweripootinga osobola omala emyezi esatu osobola omala emyezi etaano osobola omala emyezi kkumi kusinziira sinziira ku misango gye bakuteekako naye nga misango ki gye bakutaddeko emisango tegitegeereka bali obataddeko musango ki bundiddemu ensi yangoli kutambula n'ekyagulanyi omunayuganda bulizaawo ekibuuzo kiirudda wa kuba n'omulabi yenna aba ali eyo ng'alaba mu bintu engeri gye tutambulamu n'omuntu ffe gwe twagala omusango mbanguzizaawa okutambula n'omuntu gwe njagala nga mumanyi talina mundu nga mumanyi si mubbi ng'era mumanyi bulungi nnyo si mutemu kyo Museveni amanyi ajja kitunnyonnyola mu maaso awo kati olwo bali bakusibiddeko eyo yokka manafa oba bakusibiddako mu makomera amalala bansibye bansibye ku poliisi ya CPS e Kampala wano ne bansibira ekitalya segera esewa nenge ensonga ezinsibya baŋŋamba oliddemu nsi yo olukwe nga buli obankwata bakakinkola emirundi egiwereeta nga kugamba oliddemu nsi yo olukwe ndiddemu nsi yange lukwe ng'olwo bakugamba ogiriddemu otya okwekalakasa mu ddembe tebakuwaako ddiiru esala kukudda mu kibiina kyabwe simufunangako wejja sisobola kale atawo wejja atawo mbandiridde ddala mu nsi yange olukwe awo oba banzite oba bansibire ddala tofunango kirowoozo bangamba nti otigojja n'ova eri n'ogamba tuyitewo olya obuwumbi bubiri bubuno twagala ove wa mwami Kyagulanyi pulezidenti ogyokolere mwami Museveni atawo mbandiridde ddala mu nsi yange olukwe oba olimezze oba mba ngenda kuba newe mba nsanze pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu oba
niwe musanga mba njagala nyingire ttaka aleme kundaba tofuna ngo kirozo kiva mu gwanga lino odduke ebikutusibwako ngenda ofuna saida mu nsendala nsi yange sola jiba sola jiduka kwa wenji duka sigeza omulabe wanga abampangudde ate ramba netaddeko omusango ngokulya mu nsi yoroko mba mulagidde ddala nti nze mubi ennyo kankuviire weyagalire mu nsi yange esebo sisobola kuva mu Uganda kuba ye ensi yaffe kuba tukuze tuyimbe ennyimba Uganda is a part of Africa Uganda is a motherland kanate mbe mu mama wange zingende mu nsi ze simanyi kitofu kuba kiyinga wonaga nti baninaffe bagenze mu buddu nga tebali na kumpingu goloza Shakira wagenda Saudi Arabia okoza amasowani okufuka kadama goloza emirembe lwaki si omwarabu okujja Uganda yoze ebintu amini we yali akulembera ine gwanga omanyi neighboring country Uganda zi yali ewo obuyambi tingemmere bajiba wadde amazi baga parkinga mu bichupa ne bagatwala olaba ne kakati tutya parkinga ebibala ne bifulume gwanga yes sir gwebo sibuyambi buyambi wadde batu waka sente bine gwanga dine gwanga tuli bagaga nyo ovanga wosula empeke ya kasoli kukola ase bali nemera nga bali bali edinga ne kagulwini okafukirira okulaba nti kayingi katuka mu inchi 3 bafukirira amapipa ga mapipa ga amazi kati gwenga gwe olowooza ki ku buli bwenguzi obuli nnyo mu Uganda esaawa eno uri bwenguzi sina chamanyi nyo cha kubulowooza ko kubana ne benyini abandi badde balwanisa obuli bwenguzi ate betulino labira konti ti bebalina no bulwanisa ate bebabu promoting kati ngani mwami Museveni yasokerwako ate nga yavuddeyo n'asiba bali bwenguzi abatuwuddisa kuba kiringa ono gamanti nabakyali bange kwetesa tuwambe ekyalo niwe basiwuka empisa bateka muko mu kavan manyise ekyalo nti mbataddeyo kumbe webavaayo atagenda bongera n'amajja abapromoting ennyo segera ti obakyalibe tolooza agenda kutuwuddisa alage nti obuli bwenguzi abalidde enguzi abataddeyo so nga bataddeyo lwakwagala kw'abantu bawula ataddeyo okusanyusa bantu balowooze nti omusajja abali b'enguzi abasibira ddala kumbe agenda nabbajjayo ayinza nobawa ne visa bagende bawumulemu ku sente y'omuwi w'omusolo nengo muwa omusolo nebyokulya wano mwana byandibadde kuba nze we nasomera twalyangako emmere y'ebisatu akatogo ate akawumbi akamu emiliyoni olusanvu gyoyoseni ze yatwala gyoyoseni tatwalanga ku sente ezo ena bujulizi ki babula propaganda ekiboozi n'empuga tatwalanga ku sente oba oyogera bwotyo mpuuga sente teyandibadde nga yazitwala lwaki okuzitwala kwe batula mu kafubo ensi okumanya nti mpuuga yatwala sente wayitawo emyezi ebiri nga bateesa ne mwami pulezidenti Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mugamba sente zizzeeyo naye singa yazizzaayo naye siteyantegedde nti mpuuga yatwala sente kati singa Joel Ssenyonyi yatwala sente ezo
Goza chagulanyi yandi baddawo namulaba bulabi. Handi nga wogambye nti Museveni mikwano gya jibikia ne Robert Kyagulanyi ejija asobola jibikia. Asobola kuba oli ne woba mwana we. Ekikyamu. Kame ne woba waka kati gwe oli muzadde. Kale oba oyagala mwana ayononeke sulo omuggo. Kati olwo nteekateeka ki gwe gy'olaba Kyagulanyi Ssentamu gy'ayinza teekerateekera Uganda ng'afuuse omukulembeze? Omukulembeze kyonna kyasobola okukola nga si dikiteeta. Ng'olowooza yeyo tayabeere dikiteeta ng'azze ku bufuzi? Nti engeri muzze muziraba nti akali bakenda okalabira ku ki? Ne Museveni bw'atyo bwe yatugamba nti 2006 jjaba awummudde ebyobufuzi n'empaka kati. Jajja wange manyi nakulirako wa jajja wange. Jajja wange yangamba nti Museveni yajja mu buyinza. Manyi jajja wange lwaki yaddukanganya emisinde n'awanganguka ku byalo ebimu. Sitayiro Museveni gye yajjiramu. Jajja wange yaginyumiza kakatono katanafa. Nangamba mwami Museveni ezijajja yajjamu mu sitayiro ye. Wajja n'abagamba abazadde mu mpaba na bamutuge tujjeko obuboti. Ayambala yunifomu ya gavumenti kuba yali mu gavumenti. Yali minisita mulamba. Najja n'atematema abazadde. Abaana n'abagamba ku makya mulaba n'abagambye mujje. Mulaba obote wasi abaana bazadde bamu. Of course mulina kumwegattako. Kumbe ono yabasse. Kati singa mu Kyagulanyi naye yajiramu eyo sitayiro era yandifa era wagigendako abajja fanana ani mwami Museveni mukalu. Lwaki kugamba ebigambo ebyo ti Bobby oba Kyagulanyi? Kuba igwe tumanyi nga pulezidenti w'eggwanga lino Uganda kuba ye yawangu naye asobola okufaananako nga Museveni singa yajira mu sitayiro eyo gye nkugambye. Kale nga tumaliriza si kyoyinza okugamba abantu abali eyo kyoyinza okugamba abantu abali eyo mu ngeri ki? Abantu abatunulwa obutunuzi abala bafutusoja bafutusoja mwagala ki abantu babayambe struggle afa kino tetwagala kutuyamba buyambi. Kuba futusoja waavayo n'akugamba kuba nze nvuddeyo ndi futusoja. Okiwulira nga sisasulwa wa Kyagulanyi wabula muwagira buwagizi nga ne mubeera ne ku kido okumulaga nti bino si bya kuyamba babula kukwenunula. Buli muntu vaayo wenunule lino eggwanga liryo Munnayuganda buli woba ng'oli Munnayuganda. Kale mwa bakyali baffe Bannayuganda bannaffe abatuse okufulumaga lino eggwanga. Temwalifuluma nti mwagala abamu mwalifuluma nga mwagala kuba mulina ensi ze mwegomba okugendamu ne waliwo abalifuluma kukwagala kwa Museveni nga Museveni akukyayisiza ensi yo n'ogenda owaŋŋanguke ononye obulamu obulala. Kati okuba gwe waŋŋanguka n'ononye obulamu obulala sasira ate ffe abagirimu kuba nze osobola n'okuŋŋamba nti twinteworiya mu nsawo olinamu sente mmeka naye nga aga Katonda mugulu ku myaka gye nnina muganda wange nina omwana ewaka tukola mmere ya leero oba tokoze teri kulya oba tokoze togenda teeka mutwalo mu waleti gato nina ogwo omutwalo gw'otwadde mu waleti ogwagala kyokka nga tenga ne landiroodi agwagala kuba ebizibu by'olina ogwo mutwalo tugenda kumala. So bino ebigambo bye njogera oba ebituvaamu ffe ngaba waliwo abanfaanana abayogera ebigambo nga bye njogera. Womulaba eyo tomuyamba babula gwe ogwenda kweyamba singa omuwa omutwalo naye n'agatta ku kyali mukola. Segera kwabo babeereyo ne balowooza nti Kyagulanyi atuwa ssente
Chakulani tatuwa sente no muwereyo ni muloza chakulani tatuwa sente no Paula wofuna omukisa na gamba tinte olia ngejo iwawe nyo mubiri kazuku kaku kakuberemu abakuwadde dogo abatakuwadde sente ngenda weyigire omute na kuwa sente abatakwagala kuba wompo mutwalo necha ne kusanga nompo mutwalo necha ne kusanga era nompo mutwalo cho gamba ojagala nyo nkwagala go nandi badenzi kuwa Nyo mtu wobo njagala, osoro kumpe dobo, kuwa wampai chenyanja na nchili ya lero nechigua au. Nincha nja kuja kuno neke chenyanja na nchili. Nyo wampai dobo nange nevubile, wobo njagala nyo nyo nyo. Chite geza nange wena sangoba, gorina woli, wabu kare nge moto kwa esise. Ngamba mkulu wangono ya mpe dobo mwana kamuweyo kuzama futa. Shagula nyagina kwe simbao mkaluru wakadako. Nero gena muwa gida. Nenda muwa gida paka kuli la buvi. Ochite gida. Nenda muwa gida paka kuli la buvi. Kete tumanyirwa oba wetu wa gida chagulanye. Banji balu muwa. Banji banyorwa. Na uwa ina baba wa gida. Ate banyorwa luwacho. Ate uwe. Ambuli mtu wabane saidi muwa gida. Nekati chisinzira enambazi. Kuwa unaba ni nambe nyingi. Nori naba ni namba angantono. Ani abasinga amani. Kwa nambe nyingi. Kati uroo zantine. Ubalie enambe entono. Enavela yobu vezi na yesirike. Ile jaga. Ulabu uri ya singe namba. Chichigiza ya rinomu ramwa. Mkulu soko tulekemu katugende tuwa giroli yali ni nambe nene. Kupi munange fia tuwa gala wakazi wa chipa ufungu soja. Kwa kana akaluru wakadaka agenda kawangula. Akaluru agenda kawangula. Ese gira. Akaluru agenda kawangula. Era tumulinde mkule mbeze wafadako. Lacho ugamba nyo chokubo mkule mbeze wafadako. Jasi nzembuza vipuzo. Echibuzo chobuziza. Chirunji nyo. Luba chagula nsetamu. Eke Bobi Wine. Ye president we gwanga lino. Kuba simanyi. Mwami Museveni wavayo na yesi mbao na ina agama mbu. Yafuga ine gwanga. Kalo wiki ata alinye nyonye mirundi emeka. Ani. Mwami Museveni. Asoro kubira mu gwanga lyenga nga alamula. Galamula bani. Gwanga lye koyo nkulembeza ali. Kati wogama nti wawangule gwanga, wawangula chagulanye. Mbu abantu bakwagala nnyo bakuwa akalulu. Lwaki woba oyita? Bombo road ogende ku express y'Entebbe d'Entebbe. Lwaki abantu bateeka nyala? Omukulembeza yanatambulira mu bukuumi kuba abaana abalabe bangi sebo. Balabe bangi batya. Omukulembeza yenna ayina bamu bukuumi kabe wa nnono. Era ne kabaka omulaba security agirina. Security osobola oba nayo naye lwaki otekawo security ey'obunkenke n'amaduuka g'abantu ne gasibibwa. Nsonga naye ali ku bunkenke. Amaduuka g'abantu ne gasibibwa. Boda. President yenna ngoli wa gwanga eranga president otegera bulungi yes sir otegera bulungi lwaki ambulance webe isawo mulwadde kale nawo ogenda yitawo lwaki ambulance webe isawo mulwadde tojua respect andi esawo lokoze sewanga kuba fetuze tuchiraba mateka mwese zilina amateka ese zilimu bakulembeze osegera Ambulance president our ambulance respect kubala nsongo yomulwadde tamanyo baba isawo mama we tamanyo baba isawo chengawe what if ambulance yonge jiddemu omutuju nge jasika nyewa kanyewa president ye nine olukusalo kubo
I know where we kubo. Obani, obani, I know where we kubo na ita. The president is not. Mwisizo na mateka president ambulance. You are respect. Hane solo kose se wawa. Kose mu Uganda. Uganda wani. Vagurunga maliriza. Kiso, mwena wali ya wana Uganda. Obo li mukade. Obo li mvubuka. Obo li muzade. Manyimu ni mwaba zade hawa vubuka. Kisegi langa ya gamba. Mwana wangeta inacha agenda lia. So nafe mutula watuliba fotosoja netu ina watula vidida habana. Sewa. Mbakube romu langa mwena muje mutwegate ko mwegate kuchagula ni Robert Sentamu. Mwegate ku presidenti we gwanga Robert Chagwenye Sentamu. Office weziri. Buri office. Obo limu na vya mizanyo. Obo limu zanyi. Obo limu zanyi wakatemba. Obo limu chine. Oba mujasi. Na maje vitogole viku mademe banange. Tuba kunga. Muje mwegate kuchagula nye. Muli bachaliba fe. Abamo muli bavubuka banafe. Kuba tusomi na mwe. Muje mutwegate ko bulaza. Tuyanziza nye sebo okuchaza. Chakabi baganda bani. Kale. Eno TV banange. Simanyi dozi weribali tukaje tukeyo. Mugeze ko okunonya ku bantu abali abayita mu bulamu fe wetuyita mu kuwa bangi nnyo. Kati nze mfunye omukisa ne munonya ako. Temwadi tegedde bintu. Nina ekibuuzo kimu kye neerabidde. Era kankikubuuze nga tetunnakisibula. Omwami Bobi Wine yasomye amateeka n'atikkibwa. Naye abantu abasinga bagamba yasomye ga ku TV. Kuba batini abagamba nti mu kibiina yali alinnyayo. Okyogerako ki? Mwami Robert Chagwenye Sentamu nno amateeka agasomye. Tasomye ga ku TV. Kibuuzo ekyo okibuuzizza bulungi nnyo. Era njagala abali eyo bonna abatulaba. Oba abandaba buli ali eyongoosoma amateeka singa doba kyaweseddamu abadde munnamawulire bandigambye asoma amateeka asomega ti babula si waba agenda kujja kwesimba ku Mwami Museveni n'engeri Mwami Museveni gyakolamu ebintu bye mu Uganda n'engeri gya stopping bonna abajja beesimbawo baani babyesije bamawo bonna abalemesa abakwatira mu kati njagala kikyagulanye weteke mu ngato za kyagulanye asomya amateeka buli kantu Museveni kagenda okukola kyagulanye agenda bakalengera buli nsobi gyagenda okukola Chagulanya agenda kuba mulengera. Atyovola bayabagamba nti agenda kujja Mwami Museveni mu ntebe mu dembe atenga akozesa amateeka kuba yagamba nti bano fe abatambula ne Robert Chagwenye Sentamu tetumanyi mateeka fe twasomako ekitono ate waba mukulu wafe asomye kinene sitegeeza tutambule n'omuto omutuufu. Wabango uli ajja nakola ebintu nga tayise mateeka. Chegeza yali mu nsobi. Kale, yanzanye tuyanze gesewa.